Yes, mbaniza kade kano mwasibye mutya muri mutya ngira kubasaba mu subscribing ate mugende kade. Eno bajita fa Adi TV jibatunde kaba li Saudi Arabia. Na basinza mu gwange lya Oman mbagamba ati muri batabu nyo kubanga muji following mbane updates zina value mbana mauli agabaga tamba tambula okwetole gwanga Uganda. Mubale nyimwe naba following namwe abasubscribing anti chama nche mwakola. Temuswange na kuzumu iza abili mumu na auditionizi gina kuwa zitandike sawa yonayona ondoza kosa anchia gina kuzumu iza abili mumu na waliku St. Henry's Garden salama odi andaba njini ya mpeza comments nga mumbu za mwiniza kujoinenga mutia aromatiki chofula ambagambi titemusupo mkisa gunogue na angalo kubanga ujoinenga aromatiki ngoli mu Uganda mwabali ya Uganda abali ya Uganda ngoli Uganda sawa zino osoku lachi osoku banga oginda ku St. Henry's Gardens wali salama lodi auditionizi miaka 18 kudda waguru miaka 18 kudda wagoto gena yungo luwa miaka 17 vanange tibajja kukiriza ojaka kano tambuli debwelete gena yungo luwa miaka 18 aromatic yitagaba member aromatic yitagaba draba member ate aromatic yitagaba nobelo genzo nga tomanyi bulungi kuzanya film esano kuongeleza kwa munai ne kuongeleza kati nobelo watabu nyo lwe ipi ya yitamanyi kuzanya film ne lwe ipi kasta agenda yo yagenda okuvayo nga mkugu nga watabu nga wakari iyo jibaita aromatic entertainment miaka 18 kudda waguru mgenemu auditionizi na kuzumweza abili munana ku St. Henry's Gardens salama lodi aromatic kita gaba member chukena baga meti aromatic chichimu kuchibine cha elia chibine eche tabu echizanya fili mugwanga Uganda ate chichimu echibine chisinzo kubanga chisaininga aba member no kubanga chiringiza abana mamove industry atine chibastula nibabida ba amani nibabida ba mutawana Rwensonga bwemba gamba anti boba osobodde to missing auditions nakoze mwezi abiri munana gwa sande luno okosenkya mwe abali e Uganda temusubwa miaka 18 genda ngaboli kuba basinga nabyo mugamba ate simanyanga mbwa ate simanyi luzungu ate simanyanga zisire mulungi comments nzirabi walo post genta de yao walo comments zenda byao nga basinga mugamba ate simanyanga ate bichi tumanyi luzungu genda yo aromatic film zai wazanya mu Luganda bazanya mu Luganda genda yogezi sura be kiba kirungi muto kwaki nogezesa omukisago bobanga oli yango yagala okuzanya mu aromatic era nga oli ekyetaaga gezesa chance yo gezesa omukisa nakoze mwezi abiri munana omwezi guno gwa January duka na bili abiri mwezatu yatega kawo omukisa eri eri abamisinga kati nolona ku lwalo nomulundi guno mwezi guno gwa January era chance weri nomukisa weguli ngenda kusaba ogezeeko mwabasi waguli omukisa guno wandibadde ogezaako negutakuyitako nokola ki nogezesa nuwala batomanya kiyinza okola ki kiyinza okuyitamu gezesa olabe ogendeyo olabe nakuze mwezi 28 January omwaka guno gwa 2024 subscribe atonye gene kade bakita fa Adi TV jibane updates zosambatambula kwetule gwanga Uganda aromatic bwete wetegese auditions wali ku St. Henry's Gardens genda yo mugende yo mukoleki mugende yo mukezese ku mikisa jamwe genda yo gese ku chance yo genda maraga genda kale ogenda ogeze so yabi tomanya unzo kwero mu kwabo abakari comments mu tero kuzimpereza omukisa guno weguli audition isi weziti bagambe genda ngaboli twache tagisibwa kwirinya emotoka yo bapichi ogenda ku St. Henry's Gardens kusawa nyezo kumacha kusande gina kuze mwezi abi munana auditions zijja kuba zitandise gana obere Nampijja owencha obere mukwabo abachara abetabu obere mukwabo abasajja abomutawana abazanya filimu bajita aromatic nabagamba nti aromatic yajja kubanga ekisa movie industry yegwanga Uganda nakibagamba kuko neera kitandise okubanga kyeraga Mufi industry ganga Uganda tansi kubanga ejichosa. Mbwete geze nzanya filmu zaabwe yanja uloko kusika kubine biyala. Print ya filmu yawe kifana nchi yawe chanja uloko kamera ziwa kuzisa drone ziwa kuzisa. Vina ibadenga wabizanya filmu ni inga basinga tewa kuzisa drone. Okwate kifana nyecho waguru. Okwate bulungi view. Waguru edhi.
ekifaananyi okukikwata bulungi waggulu bakozesa drone kwegamba kiraga nti ena bingi nnyo byekyusiza mu movie industry y'eggwanga Uganda. Bakozesa drone, bakozesa zikamera ezetabu software ago bakozesa w'amaanyi mu kweditinga filimu zaabwe. Subscribe mbeera bulungi sikala ng'obufunobinga mweraba.